Ku Ssande ewedde Ronald Ssebulime lwe yattibwa abaserikale ba poliisi ku bigambibwa nti yali awondera minisita omubeezi owa ICT oba oli awo n'ekigendererwa eky'omutemula. Kyokka kizuulwa luvannyuma nti Ssebulime yali yalangibwa bwemage kubanga yali agenda kukyalira abaana be ku ssomero erisangibwa e Kabimbiri. Ono yaziikibwa Lwakusatu lwa wiiki eno. Olwaleero omubaka wa Busiro East Medard Sseggona akyalidde ku bafamire ya Ssebulime okubakubagiza. Nawuliddeko ku leediyo temwekubagiza mwe abaana mukkirize embeera Katonda gye yataddewo era Katonda ajja kubatemera ekkubo. Bano bamutegeezezza nga bwe waliwo abantu abatandise okujja mu maka gaabwe mu budde bw'ekiro nga bagalawuna ssaako n'okubatiisatiisa. Tuli mu kiseera kya kutya kubanga waliwo amamotoka agapaakinga, abantu abatukonkona ekiro mbu bazze tubuuzaako nga tetubategeera. Bannaaye eggwanga litutaase, tuli mu kutya okuzibu. Tuli mu kutya okuzibu ng'ate ffe babafiirwa omuntu waffe. Saawa nga zisukka mu 3 nga bali awo batambula balawuna balawuna balawuna, bwe tutuula ne tubatunuulira abo abagenda mu maaso n'okutukonkona. Bano bagamba nti kati beetaaga bukuumi. Naye batutaase batuwe obukuumi, ate era twetaaga obwenkanya eri mwannyinaffe kubanga yafiira bwemage. Sseggona atadde poliisi ku nninga ereete basajja baayo mu kkooti abeenyigira mu kutta Ssebulime bwe kiba nga kituufu yabakwata. Twagala babalage eggwanga. Ono bwe baamutta nga talina musango, eggwanga baalitegeeza nti basse omutemu. Twagala ne be bakutte olw'okutta omutemu, either babatwale mu kkooti oba babate nti gwe batta ye yali mutemu, yali asaanidde okufa bw'atyo. Ekyo nakyo tukimanye. Toyinza kubeera sure nti ddala gye baabatwala okutugamba nti baabasibirayo baabasibirayo okutuusa nga gavumenti emaze okubalaga. Ono agamba nti agenda kufuba okulaba nga bafamire ya Ssebulime bafuna obwenkanya. Nange ngenda kubayamba, ate tetwagala 100. 100 kye twagala kiri kimu, bwenkanya. Bwe twogeddeko ne poliisi ku ky'okuleeta abaatemula Ssebulime mu kkooti, etujuliza lwa nkya ng'esuubira nti lw'enaaba n'alipoota enzijuvu ku nsonga eno. Aba famire ya Ssebulime bagamba nti ennaku yatandise dda okubayonka kubanga omuntu waabwe ye yali atambulirako ensonga zonna ez'okubabeezaawo.